Ng'eggwanga lya South Sudan lyakamala emyaka 5 mu bwetwaze teribeerangako na mirembe gya nkomeredde olw'obutabanguko obuzze bubaawo mu ggwanga lino nga kigambibwa nti bwekuusa ku busosoze. Ye Professor Philip Kasaija omukugu mu byobufuzi ku ssettendekero w'e Makerere agamba enjawukana mu ggwanga lino ziviira ddala ku ndagaano eyayitibwa Comprehensive Peace Agreement eyabagibwa abafuzi b'ettwale lya South Sudan etaakola mateeka ga mwenkanonkano mu mawanga gano. But the CPA itself had a problem, and the problem was there are numerous problems. Although they called it comprehensive, it was not comprehensive, and it was not inclusive. It didn't include everybody, and that's why we get a crisis in Darfur in 2003, just before the signing of the CPA, and this is as a result of the exclusion of certain groups out of that process. Ayongeddeko nti wadde South Sudan erimu amawanga nkaaga mwana eggwanga ery'abadinka omuva President ali mu bufuzi Salva Kiir lyalowooza nti lijja kwefuga South Sudan ate nga n'amawanga amalala gonna geetaba mu lutalo olwaleeta obwetwaze mu ggwanga lino okulaba nga ne mu kukola emirimu gya gavumenti amawanga amalala gasosolwa. When the SPLA was founded in 1983, the main people who founded it were basically Dinka. South Sudan is comprised of 64 ethnic groups. And if you are going to be a liberation movement, then it cannot only be one ethnic group. It has to be broadened. The base has to be broadened. Wabula Kasaija ategeezezza nga bwe kitaali kya magezi majje ga UPDF kugenda South Sudan mu 2013 ne gamalayo ebbanga eritaalagaanwako ate nga gaalwana bumu n'eggye lya South Sudan erya SPLA eririmu ekika ekimu eky'abadinka. Ategeezezza nti n'olutalo olwalwa ennyo mu ggwanga lino emyaka 6 emabega lyaleetera abantu ba bulijjo okufuna emmundu era nga kijja kubeerera kizibu abakulembeze b'eggwanga lino okuliteekamu emirembe. South Sudan is awash with weapons. Practically everybody is armed. And so whenever there is any slight trigger of whether it is ethnic, whether it is in the cattle camps, whether it is cattle rustling, whether it is, then it becomes very pronounced because of the arms which are available to the population. Okutuusa essaawa ya leero tewannabeerawo nteekateeka nnungamu ya kugonjoola kulwanagana mu South Sudan wabula nga kitegeerekese nti amawanga ga Afirika agaakuŋŋaanidde e Rwanda ku lutuula lw'omukago gwa Afirika olwa 2007 gagenda kukubaganya ebirowoozo ku nsonga eno. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joweria, amalindirire. This is Kingdom TV.